Nenku gamanti amauli agavako wana waka mauli agavake vulo gwanga. Nente kateke nda tutubino funabulunchi kastoba antioli kredi ekerezia Radio Sapiencia. Mwebali nyo, mwebali edala. Okumati kwa mwle kredi ekerezia Radio Sapiencia. Enka Daniel Zimna Chibuga. Kegange okuanga mtusa ako programu eno. Ensuro yebi mizanyo. Bweto nga tugenze ebweruwe gwanga amauli agavayo na koralero gagama anti weto na koralero yaliko musambu mpira kutimia gwanga ya mgeza kaingo netimia Manchester United omugenzi sabo bichauton na koralero ombili ugendo ugenda masto kwanti guzikiwa agavayo gateza anti umusajono kakato mgenzi sabo bichauton ya genda masto kwanti avamulamo wenseno mwezi ogwekumi awatu ya genda masto kwanti avamulamo wenseno na kakato na koralero agenda kuanga zikiwa wali mchibuka gagade che Manchester. Agvuga tizanti wa mkoro guno. Kugenda kuanga gubera ku ekelezia. Ekelezia utiko wali mchibuka Manchester. Elanga ekitambilo chemisa wachikendo kuanga chibera kaungesiko na korualero. Orono wabana agenda masto kwanti baba. Atoro avantu avatono tonababale. Bebajo kwanti bakoro mkoro gugenda masto kwanti bazika sabo bichauton. Yaliko musambu wa timi amani na timi ya kuanga ya mgeleza. Agavuga tizanti nyiriri. Zama zido kuanga zisi mbo kubo wali kusawo cha timi ya Manchester. Nede chaudi tafod. Angaziriko awasamba timi ya mani awalusumi ya kekumina wunana. Na wasimba mani avali wansumi ya kama kumi ya vili mokuma. Kuoteka avaliko kuoteka avaliko avasambe kuoteka kuoteka ava expert ya Manchester United. Ava wela kubo na bagenza master kwanti basimbe nyirene. Mugena master kwanti wakuweli nye erise vanyuma. Kuyaliko musambu wa mani sabo bichauton. Agaveo gatizanti wali mwekerezi ya lutiko. Awagendo kwanti wabere mmise yugenda master kwanti basivula sabo bichauton yao. Aweteo avantu avakunukiza mulukumi. Bebasu udo kwanti wa itibu kuanga babu ila mwekerezi yao. Elanga ni yaliko mutendesi wa Manchester United Sir Alex Ferguson. Yomuku wa mazidu kuanga batu ukao. Mwekerezi ya okula wanti babu ilao kumukoro guno. Ngomukoro guko libo. Ogo kusivula nukusabili yaliko musambu wa timu ya Manchester United. Sabo bichauton. Kale wetu wa mukoro. Kugenda kuangu tandika kadekona. Ogo chitamilo chemiso. Nenga bantu manchu. Nabo abakubila kwa timu ya Manchester United. Bialinge wangu le chikopo cha FA Champions League. Walimu mwaka gwaru kumenankaga mumunana na uva genda master kwanti. Yabo awebali kumukoro guno basubudo kwanti baitiba. Awali kumukoro guno kwa kusibula sa Bobby Charlton. Omusajo ono sa Robert Bobby Charlton. Miaka kenana mukaga kuyagenda master kwanti avira mbula mwenseno. Yabo mbula mwenseno ngena kuzumeza avili mwumu omwezi kwa kumyo mwaka guno. Yakuwira kwa timu ya Manchester United. Yakuwira kwa timu ya Preston North End. Yakuwira kwa timu ya Waterford. Na yakuwira kwa timu ya Newcastle KB United. Na yakuwira kwa timu ya Perth Azure. Na yakuwira kwa net mjabaita Blackdown. So na yazikubi ya kuwira kwa timu ya gwanga ya Bungereza ento anakuwira kwa niyawa nasumia kama kumi ya vinusa tatine timu ya kulie gwanga ya Bungereza maanyu ya chikupile mpira rusavu mwatanu mwanana na atewa goals pebili mwana mwenda yali musajia anga asoburo kuwa makati na kuwa pass atene kuchoto yali asoburo mncho gena master kwanti ya kubawo sabo bichauto na kutimu ya gwanga ya Bungereza ya soburo kwanga azanye mpira chikumukaka na atewa goals makumi ya na mwenda awato sabobi Robert Bobby Charlton onako ralero ragendo kwanga agala mizwa wagenda ugenda master kwanti agala mizwa wali mchivuga Manchester wagenda kwanti wa muziko urwali sabo bichauton ya vambu na mwense yonu ngaviri munu mwuziwe kumi urwali wagenda kwanti aziki wa mchivuga Manchester. Wetubanga tuvudao amaulire agongedo kwanti gavake bwero gwanga gagamba nti wate yaliko musambe watimana fabanyuka so yaliko musambe watimana fabanyuka so bugato amaulire agongedo kwanti gavake bungereza gagamba anti wate yaliko saba kesi watimi abanyo anga baketela basambi abenja ulo kubaleta mutimi bamuita Marshall Bowati olwalero ayolekedo kwanga arangirwa nga saba kesi watimi anafa abanyukaso bamaza kabanga gabogereganya no musajjo Marshall Bowati okubera saba kesi wawe agende masto kwanga baketela basambi okubaleta mutimi eno yabanafa abanyukaso oni akola ko muli mugulo mutimi ya Manchester United kakati agenda kwegatta kunyukaso abanyukaso bagala kweta Marshall Bowati abenga akola omuli
mulimu ogwo kubanga abaketera abasambe abali wakati w'emyaka 16 n'emyaka 25 abenga agenda masto kwanga abaketa asobole okuba nti ababaleetera mu ttiimu eno ababaleetere mu ttiimu eno eyabannaffe aba Newcastle basobole okuba nti bakuba eddiba ajjukira nti omusajja ono ashebowati yaliko mu ttiimu y'amaanyi mu biseera Alozias Paulus Maria Vanyalo Wenkeje we yasobola okubanga atendekera ttiimu ya Manchester United ate era yaliko ssaabakessi wa ttiimu ya Bayern Munich ng'agenda maaso kwanga abaketera abasambi n'abaleeta mu ttiimu eno ate ne ku ttiimu y'eggwanga lya Budaaki omulimu gwe gumu yagenda maaso kwanga agukolayo kaakati ono Edo omutendesi wa ttiimu ya Newcastle yasobola okuba nti asaba kama be baleta omusajja ono Mashebo ati olw'okuba nti alina omumanyirivu ogenda maaso kwanga nti azigira ttiimu abasambe ayagala babe nga Newcastle bagizigira abasambe abali nsoni yake 16 n'emyaka 23 kakati ono bamuletanga ssaabakeesi w'abasambe abali wakati w'emyaka egyo asobole okubanga abaketa okubaleeta mu ttiimu eno yabannaffe aba Newcastle ono ttiimu ya Newcastle eyongera okuba nti eggumira ng'erina n'emiti emito ekiggumiza ekibira ate bwetubaawo ng'agava mu ttiimu ya Liverpool eyolekedde okuwangula ttiimu ya Tottenham Hotspur kukyokuleeta omuzibizi omungereza amayidwa nga Lloyd Kelly muzibizi mungereza wa ttiimu ya Anfa Bournemouth gyakubira eddiba ono asobole okubanga akuba kanamba 3 kanamba 4 kanamba 5 amuli agasobola okuba nti gavaako mu ttiimu ya Liverpool ng'agamba nti omutendesi wa ttiimu ya Anfa aba Liverpool jjukira mu katale akagwa Jurgen Klopp yasoosowaza kyakuba ng'aleeta abasajja abakuba makati olw'okuba nti amakati ge gaali gawomogose olw'okuba nti abasambi abawerako baali bavudde mu makati ga ttiimu ya Anfa aba Liverpool abasajja nga Naby Keita bagenda Alex Oxlade Chamberlain bagenda e Butoroki abasajja ba Fabinho bagenda mu elimu Saudi Arabia kotika Jordan Bryan Ederson bonna bayabulya ttiimu ya Anfa aba Liverpool kale amaanyi yasobola okuba nti agamalya mukuleeta abasajja bakuba mu makati kakati agavaayo gatiza nti mu January ayagala kuba ng'aleetayo omusajja omuzibizi asobola okuba nti azibira ettiba ne mukeere n'amwenya okusinziira ku muli agava mu Liverpool Jurgen Klopp agamba nti omusajja ajjo matipo alabika ng'afuuse lunkulubuse mu myaka 8 yakamala mu ttiimu eno ediba teriyongerako kiryawo myaka 32 wandwa dono kakati bayinza okugenda maaso kwa nti bamusiibula era baagala kwetamba obukoona mu ddwanga Lloyd Kelly myaka 25 yegatte ku ttiimu ya Anfa aba Liverpool mu Januari w'omwaka ogujja ono agava okugateeza nti ne ttiimu ya Anfa aba Spurs ebadde mwetaaga ne Lloyd Kelly alabika ng'ayagala nabye akwegatta ku ttiimu ya Anfa aba Liverpool jjukira nti akatale ka Januari kamaze dde okwanka ku bakode anti kabulako ennaku 48 mwenda zoka kabenga kataba mu January abukugula matimu gademo gena master kwanti gula gagula basambi wa nebuzize agava gwatiza nti akavubuka kano ka Lloyd Kelly myaka 25 Bournemouth akachikubira mpira 10-17 yegata ku Bournemouth mwaka gwa 2019 na signinga contract ya myaka 5 gava mu ttiimu ya Anfa Bristol City jebuli no astowa sente zili wakati obukadde wa pound 25 no obukadde wa pound 13 eranga ba Bournemouth betege fogenda master kwanga batunda Lloyd Kelly yegata ku timu mwetaga ono nienu ya kazanye mpira munane cha jabana fabangeza wansi wa mutendesi Andoni Irayola era asobudo kwanga amba tima Bournemouth okuba Newcastle ku weekend a goes bere kubere ono Lady Cassius Kelly myaka 25 kugambe ka namba nyaka namba 5 ne ka namba 3 akakuba abote ono tima Liverpool emulemedeke yagala kwanga muleta mu January wa mwaka ogujja Lloyd Kelly hasolo panga bakubira ka namba 3 obo lose sina kendo kwanga baka namba nyane ka namba 5 anti no musajja mudwanga Jomatip akade kona yolekedo kwa bulira meno ate bwetubanga tuvudeyo amawulire agava mu ggwanga lya Italy gagamba nti omutendesi wa kirabu ya Roma onoze mwenyo asabi bakama be babenga bagenda mu ttiimu ya Arsenal mu January baleta omuzibisi Jacob Kiwion omupolisi ono asobole okuba nti abeegattako omukuto gubaddwa nga Tuto Mactoweb wali mu ggwanga lya Italy gutegeezezza nti omuzibisi Jacob Kiwion ono ttiimu ya Roma emwetaaga ku byazike mu January asobola okuba nti abeegattako mwana mulesi Jacob Kiwion ttiimu ya Anfa aba Arsenal yamujja mu kirabu ya Spezia wali mu ggwanga lya Italy mu January w'omwaka guno ogwa 2023 basobola okuba nti bamugula obukadde bwa pound 20 wa myaka 23 omuvubuka ono Jacob Kiwion sizoni eno yakatandika empiira ebiri gyokka egyali gy'abannaffe abangeeza akyali mudde okuba ng'afuna ennyama yankalakalira mu ttiimu ya Anfa aba Arsenal era naye ayagala okuba nti ava mu ttiimu n'okuba ng'afuna ttiimu esobola okuba nti omupiira ogw'obuli kadde kungwa ttiimu ya Anfa aba Roma baagala Jacob Kiwion abenga dda mu bigere by'omusajja omukoti diva amayidwa nga Evan Ndinka andika agenda kuba ng'ava mu ttiimu ya Anfa aba Roma mu Januari w'omwaka ogujja agenda kubira ttiimu eggwanga lya Cote d'Ivoire mu mpaka za African Cup of Nations ezigenda okwera mu ggwanga lya Cote d'Ivoire kakati wetaaga Jacob Kiwion owa ttiimu ya Anfa aba Arsenal agenda kubyasika mu ttiimu ya Anfa aba Roma awo ono Jacob Piotr Kiwion myaka 23 yakubirako kirabu ya Zirina ajjava okwegatta ku ttiimu ya Spezia mu ggwanga lya Italy
atene gata kutimana fawase nasi ni akachukubile mpira kumina mkaga ya kateba golemp Jakoba Kuyol ate kutimia kwanga ya Poland akazanya mpira kumina msavu asudo kwanga ateba goos nyanenga Jakoba Kuyol timia Roma angekule mbidwa Mourinho bagala kwanga batwala Jakoba Kuyol agende abenga akube diba kubiasika ngada migili mvubuka evanizinika andinka agendo kwanga kuwira timu agenda okwanga zanyira timu yegwangala kotiba mumpaka za African Cup of Nations ezigendo kwantizwera okontandu kwa mwaka ogoja ateba tubanga tuvudao amawulire agava mu club ya Manchester City gagamant ebya mabizuse anti Pep Guardiola yali agala kubanga atwala kavubuka akakubira timu nafa ba PSG mukatala akagwao awete bintu nebigana yokira to mutendes kwa timu ya Manchester City Pep Guardiola yasobola okwanga aleta abasambi okuli Jose Cavadio analeta Jeremy Doku ne baleta Mateo Kovacic kwa Musa Mateus Nunez balobo na timu ya Manchester City asubulo kwante bagula mukatala akagwa waliwo na kavuka bakaita Warren Azairi Emery na ko bali bagaloka ja mutima na fa ba PSG ne PSG ne komba ke bazeriwa ne bagano kwanga batunda kavuka kano ka Warren Azairi Emery okwatike gata kutima na fa Manchester City bali batadde kumezo bakadwa pound 15 mbobere okulaba ta kavuka kano ka Warren miaka 10 na msamkage na master kwanti ka vega ta kunaba kungwa PSG bako babda baba ne tegeza ne bagano kwanga batunda kavubuka kano ka Warren akavubuka kano sinegwa katanuko kwanka kubira timu enkole ya banafa ba PSG kasoro kwantikaza nyempira makumi abiri mukaga sonieno kakazanya m sonieno kakagena master kwankaza nya mpira 10 angakole kone mpira neje mpira 10 mulege ya banafa ba France atenga ne mpira neje Champions League akavubuka kano ka Warren Zaire Emery nayo kasobudo kwantika jizanya kasobudo kwanka teba goals bila mugate na kate kawe nyamba 5 omutendesi watimi Manchester City Pep Guardiola ensongolachi yali agala kavubuka kano ka Warren Azairi Emery kabenga kega takutimia Manchester City yaka yi yali akalabanga akasobola okukola ngomusika wa Rodri akube mikaga ja timu na fa Manchester City ngalaba na kano kasobola okwanka chikola senga Rodri abafu sere nkuruguse Warren abakuze buluchi ogena master kwanga kuba mukinya ache timu na fa Manchester City naba sajja ba PSG baga no kwanga batunda akavubuka kano ka Warren Azairi Emery akayitidwa ne kuti ya gwanga la Bufaransa egendo kwanteza nyempire ja Eurocolifas okuli ogwabyo nane ne gwanga lya Gibraltar egendo kwanga zanyiba omwezi gunenda gano yako amutumia PSG kano ka Warren Zaire Emery egwako mwaka gwa 2025 nenga basajja ba Manchester City bali bagala kwanga bakatwala kagene master kwanti kabega ta kubeto PSG ne gano kwanga tunda kavubuka kana akatowe totoloto aka Warren Zaire Emery yategeza tegenda kwanga katunda egenda kwanga kasigaza kabenga kakubamba katikati manafa ba PSG ya Napoli gagamba omutende Rudi Garcia ennaku ze zibalirwa ku ngalo bakadde kona bamukwata ku nkona Rudi Garcia ya yadda bigiriba Luciano Spalletti kakati akadde kona bamukwata ku nkona nakula jo timu ya Empoli ya barumbi waka ne bakuba ebunziro ekitegeza ati timu ya Inter Milan esinga Napoli ba defending champion obwenero 10 ne Inter Milan ye kulemedo mukutu gwa la Gazette de Sport gugambye la Radio Aurelio de Laurentiis president wa Napoli akadde kona ayoleke fulmi ya kiwandike chila ganga Rudi Garcia gweba mkute kukona kubati mevuya buvuya chiga mwantu msajia Fabio Cannavaro yaliko musambi wa Napoli na kubake diwa muhive neti miali ya Madrid Fabio Cannavaro ya ule kedo kufuli bo mtende suwati weno ya ule kedo kufuli bo mtende suwati weno mpira guaju ya gulabie ya teneka kukarabia Al-Ahli na teneka kukarabia Gwangazu Evergreat kukarabia Al-Nasiri na teneka kukati mjabaita kuingiani tianjene yaliko mutende so wakisera wali kutimia gwanga ya China kakati watu Fabio Cannavaro chiga mtaenzo kuanga wa mnungo kubanga tena katimia na faba Napoli edavi kanti vya siwa vikutu kwa mutino kwa Chibogwe. Okay, Fabregas, Cesc Fabregas yaliko musambwaso wene Barcelona omulimu agwe wadde ogwo kutende katimu ya Como akubira mulije kibinje kyo kuri Italy jukiro ono yo mukuba kongo batimu eno omutende Smoreno Longo abadde abatendeka yakwatidwa ku nkona kati Cesc Fabregas miaka 3 mukank abwato musajjo ne byekubede ba myukira mutimu ne ya Como yo mukuba kongo batimu eno alangiridwa kati omutende Swatimu eno weki sera ngabo balonyo omutende so enkarakalira agenda kutende katimu ya Como nenga kakati Fabregas ye mutende so wekisera watimu eyo azabya
Kasoso ali mukola byafayo mukubonero 33 bweyali badde yakakunganya sonelo mulija bajamani ya Bundesliga yakakunganya kasatu mukamu kino ekintu emuntu yasembo kikole jamani ye Guardiola byali atendeka bali 2015-2016 batuka akadde bwe katinga kubonera 33 byabiradi yakakunganya yali yakakunganya kasatu mukamu katineza bya Alonso bwetu ye kikoze Guardiola kyali akoze ko mutima na fabani miniki yao anekale agenda masto kwanga akola byafayo abwato musajja ono za bya Alonso atendeka ekintu kikwatayo atagava mutimya Real Madrid ye musambi Jude Bellingham akadde kona agenda kwanga tuke bungeza bamwekebeje kubune boyafuna bamwekebeje kubune boyafuna mu amukibega bega byalinga azanyira timu ya Real Madrid ne Mourinho alumbi akavubuka ka Pedro jukira Pedro ye yamuleta mutimya ya cheusao amwaka gwa 2015 na tena mutendeka kone mutimya ya Roma oraji yabadde dabe eri kapitali wakati we Roma ne banafa balazio abwato Mourinho mpiro rawe de na ganti sagala kulaba kubasaminga ba Pedro abesura sura Yesu ura sura joli musimbu Mourinho alumbi akavubuka kano kayaleta mutimya ya wanafa kayatendeka kome cheusaga kesu ura sura bitagambi kaka Pedro Eliza Rodriguez akalika kasamika Barcelona Robbie Fowler agambie Roberto Dzabi yagwando kuda mingiriba Jagen Kopp singa Jagen Kopp alaba tuso kwanti aba mutimeno na gaga baki begale agaba ke onago mugasodo kwanga gatikeza tujja kwanga tani kila unako rencha mubere bulungi bweraba.